Atematuye omukulu Bobiwine gatanna koma omugwanga eria Uganda ngachali kumirimo emitongole wali mugwanga eria Bujirimani atechadachi yeyongede okuteeka government kuninga atena ababaka abamo aba Nup okubanga te mugwangu nembiro bodegadiwe amanyiddwa nga kavuma atebwa Progen Media na gamba twewayo okubanga tukuwa updates eziba zigenda maso mugwanga eria Uganda era nga kyenkusaba kibere chintu chimu video soka nga noji likinga atumwa tu no commentinga endowoza yone tuba ngate tuwe yongera yone ntumira kubantu abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan ntumira kubana abali e Saudi Arabia ne Oman nemba gamba ati mwebali nyo kubanga ate kumukutu kwe muli atumwa tu ye omukulu Bobiwine okuva weba wamba ate bodyguardiwe amanyiddwa nga kavuma murishidi one ya wambibwa sofa kati agenda weza wiki bili ngo mukulu ono yawambibwa era nga teri amanyi jali yadde ejjo twafunyeko hint ku information yemu nga kiteberezebwa okuba nti omwami ono yabadde mu mbeera mbi nga bulijjo bakikola abasajja aba CMI abamala okutulugunya omuntu ne bamala okutulugunya ebalaba nga ona atera okuyitirayo ate mwatu ne bagezaako okuddusa mu ddwaliro ne bakasuka eyo basobole okubanga ate ofuna obujjanjabi olubatere bakuzzeeyo gye baku ajeba kujja oba ateba kuzayo mu makomera gabwe oba muzito kya chembazi omukulu ono atemwa tubamu tute olunaku olweggulu ne bamuddusa mu ddwaliro wali e Mulago okusinziira ku sources zaffe naye ate olaba Bobiwine akyamu banja kiteberezebwa okubanga atene mu ddwaliro bamujeyo atene bamwongerayo mu kifo ekitamanyikiddwa abantu bano mwatu ate buli omu yebuza lwaki basiba bawamba aba Nup lwaki ate mwatu lagira dalanti ekintu kibalidde ne pressure ebatuddemu to an extent nti tebalina gwe bataliza na dala mu nkambi ekibiina ekya NUP naye nga ye omukulu Bobiwine ne ba bloggers abalala aba Nup beyongede okubanga postinga ebifaananyi by'omukulu kavuma okubanga te banonya amayitire ge Progen Media na gamba osokanga video noji likinga ate mwatugwe ompya subscribinga era we kumire kumukutu.